Africa oli ku program emanyikiddwa nga Perception oli nange Grand Abbot da West Zulu era nga lunaku lwe lusooka mu week nkuliridde essaawa nambe emabega mbadde nina byenkwasaganya tutandikanga ssaawa 10 paka 12 ne tutandise essaawa 11 kati lw'ensonga ezimu naye nga ogenda kubanga osoma ekyo kyolaba ku TV wansaawo kyekigenda okuba ensonga mu programu y'olunaku olwaleero nga twebuuza tulowooza tutya ennaku zino kubanga kirabika tuddiridde emabega eddaala ddene nnyo ekiteetaagisiza naddala kuwulikika mu matu gaffe nti tugenza okwesanga emyaka nga 7 oba 6 omuntu omuddugavu abadde mu kifo kye bamukomandingiramu kye bamulagiriramu kye bamukyomera obukyomezi nga we bafuga endogoyi ente embwa we bazigamba kati mujje mulye kati leero tujja zifulumya zitambule leero kwegamba twesanze nga tuteekeddwa mu kifo ekyo ekifo kye tutalina kubaamu ne twesanga nga olulyo lwaffe ng'abantu abaddugavu lubadde terukyalina kwagala kwalwo kukolebwa. The black race has been without a will. It has been without a purpose of its own. Tetubadde na kigendererwa, temulina kigendererwa kyaffe ng'abaddugavu okumala emyaka egigenze kati nga mu 7 mu bifo ebimu ewabadde ng'ekigendererwa tubirabyeyo njagala kuba nina ebintu bingi byenjagala okubanga nkutegeeza byotajja kufuna mukisa kusomera walala kubanga tebabimanyi tebabibuliranga nako ani asobola okugamba kube bayita ba Rosivi de Vakaranga Rosivi ani ayinza okunyumiza ku King Mutota King Motape ani ayinza okugamba ku the greatest one of the greatest emperor ayitibwa Shayam tobuwulirangako so kati we tubanga tuli wano njagala ojje okuliisa ebijanjaala empiso tubeere nga tusoma nga tunootinga tuteekamu okwagala kungi obudde bungi okusobola okukuŋŋaanya byonna ebyafaayo ebitukwatako ng'abaddugavu okuddamu okuzimba kiki kye tulina okuba ekyo kye baakusalako ky'otamanyi wobanga obwongo bwo bunafu ng'okyalina zunguzungu disease nkuwadde olukusa jjako TV ogenda olabe TV endala wano woba toyagala kwemanya jjako TV yo si kweguya kubanga luno olutalo lwe tuliko si lwakweguya abantu mweguyize emyaka egiwese gyonna tetulina we tutuuse buli kaseera kudda mabega nti n'okulowooza kwokka kufuuse okw'obuzibu temusobola kulowooza abantu twesanze nga baddugavu tukyasobola kulowooza kubanga lwaki tulinamu abantu babale batini nnyo abasobola okutegeera nga bakozesa amaanyi ag'obwongo physical and mental effort to understand the strenuous of the age we live batini nnyo abategeera nti tuli mu kaseera ak'ettabu tuli mu kaseera nga muganye n'okuyigiriza abaana empisa fate ze baatuyigiriza bakadde baffe ne tutuuse mu kaseera ng'ofuuse omukozi w'omwana oganye okubeera omuzadde w'omwana you've become a servant otandise to pretend to be a good friend ow'omwana wo. You are not supposed to be a friend to your child. Oyina okuba a parent to that child. Oyina kuba muzadde. Otandise okweguyaguya
kyewateeka ku nsi. Kati bwe tutuukidde ku level eyo buzibu buba bugendedde ddala. Tugamba nti tugenda okwesanga nga tuddiridde ddala emabega. Wawe tusobola okusanga abakyala abo Abafirika abo, abakyala nga baya Asantewa, abakyala nga Nandi, abakyala nga Hatshepsut, abakyala nga Nefertiti, abakyala nga the greatest female general ever, Queen Nzinga, abakyala nga Batiye. Tugenda kubajjawa mu biseera bye tulaba nga abakyala abaliwo beekyawa n'okwekyawa, batandise okufeekinga engeri gye bafaanana, nga bw'okwata omukazi oyo n'omwoza akago galangi ge yeesiiga n'omuggyako ebyo ebiviiri bye basala ku mirambo mu Philippines, ebyo bye mwambala ebyekiwaanyi, n'omuggyako ago agayala agalinga kayiikuuzi, n'ogabajjako omwana we gwazadde atuuka n'agamba oyo si ye maama wange kuba amanyi oli ali manipulated, n'omwana we tamanyi kituufu kyofaanana, ng'olowooza gw'ogenda tuzaalira abaana abagenda ozimba ensi eno. Abasajja ab'ensonga bali luddawa, abasajja ab'ekigendererwa abalina self confidence mu bo, abasajja abeesimbu eri olulyo lwabwe, abeemanyi, ng'asobola okuyimirira wano n'atandika okutambulira, bwe kuba kutambula ng'Omuganda bw'atambula, n'atandika n'alanya, amanyi ow'omutuba, ow'akasolya, ow'essiga, ow'olujja, bonna abamanyi bajjajjaabe na biki ebibajjukirwako mu bifo ebyo bye baabeerangamu, nti jjajja waffe oli ng'ovudde ku ono, oli ow'omunaana ng'osobola okuddayo family tree yo yonna ng'ogimanyi, ng'omanyi na kiki ekyabafuula okuba abamanyikiddwa mu kifo ekyo. Yali mukomazi. Waba yali mukomazi, it means yali muntu wa factory, industrial work, gwe wuwaaliwa, kubanga mulimu mwandibadde omukisa gwammwe kitone. Tokyalina kye bayita African Ancestor Genetic Memory Bank. You have become a cancer to society. Cancer kitegeeza ekintu ekirwadde kiteetaagisibwa mu bantu. You have to be eliminated, but we can't eliminate you as the white man by the population. No, we have to eliminate that cheap thinking mu bwongo obwo, so that you may bring forth fruit. Leta ekibala ewaka. I have come across so many weaklings who profess to be leaders, and in the test I have found them to be slaves of the white class. Banji tubasanze abefuula nti bo bamaanyi bakulembeze, naye nga bambi banafu, kuba bw'obagezesa ogenda okwesanga nga baddu balulyo olw'abazungu olulala. They are slaves to the minority, hence being restrators to the superiority. Then we have a problem. Tulina obuzibu ate nga tulina okubyogera. We have to question lwaki, because they perform the will of their masters without question. Baperforminga okwagala kwabo ababateekako endowooza ensirusiru ey'obutabakkiriza kwemanyanga bo, kati bafuuse amatabi agatalina na mirandira. Baganye okutransforminga. Tebalina, bwe tuba tusoma the 10 degrees of spiritual growth mu Africa, tebalina steady fastness of purpose. Kubanga first degree mu spiritual growth eri control
of your thoughts. After you control your thoughts, you control action. Then you have steadfastness of purpose. Zigendera ddala paka ku 10. Ye 10 esembayo egamba readiness and preparedness for initiation. Tonatuukayo naawe nazisomesa ddezo nga nange bwe bazinsomesa. Dr. Kihura Nkuba nga bwe yazinsomesa, nga newe bazimusomesa, nga n'abazimusomesa bwe bazimusomesa paka okuddayo nga bwe zaatandikibwa. Ate obuzibu bwe tubasomesa temwagala tegamba balala bannaaye mubeereeko kuli. Tusome kino kiri bwe kiti. You become selfish with the information. Kubanga oyinamu content eri eyakuteekebwamu abakucontrollinga. You are on remote. Kyova olaba nawulidde wano as we proceed. Nawulidde wano ensonga ezimu ku nsonga enkulu zemubadde mukolako. Okayana nze omanyi nagamba neerowooleza. Saagala muntu andowooleza nga nsobola okwerowooleza. Bw'ayogera ekigambo nkitwala bw'aba nsingako obukulu naye ne nkisengejja ne nkiteeka ku kipimo eky'amagezi ne ngamba anyway wano bw'ati ali ku percentage eno wano ne wali. Kubanga to me a black person has no master, but she or he is self-guided by the African spirituality and African consciousness. Toyinayo master ekiguiding ekikulembera etabaaza eyekwolekera wajjoyina okulaga eri mu nzikiriza yaffe ey'ekifiriko kwekkiririzaamu n'ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe n'okwetegeera. Bw'oteezuule teri agenda kuzuula, kubanga teweezudde. Onaamanya otya nti wabula nga tonnamanya nti wabula? Ogenda kunoonya otya ekkubo ettuufu nga tomanyi nti ekkubo lyoliko kyamu? So the African in his or her authority is a sovereign Lord. You are the God you've been looking for. Masters of everything. Make things happen. As for the individual man, so as for the individual race. You are a sovereign Lord. Osobola okwogera n'obutonde. Osobola ocommunicatinga n'omuntu nga toyogedde mugamba gwe kino because tuyinamu that black power, the energy, the melanin eyo etuwa kye tuyita telekinetism. Then we can be telepathetic somehow. Kyova owulira otuuka n'owulira. It is called the tinnitus. Tinnitus akawulira kawuma mu kutu. It's a sonapinga tinnitus. Sonapinga tinnitus. Kati kowulira n'okitegeera n'ogamba gundi yanjogeddeko. Oba bakwogerako bubi oba bakwogerako bulungi. That is telepathetic. You have a path that communicates in a telekinetism way. Telekinetic kwe kusitula ebintu nga tobikuteko. And even ebintu ebimu ebikuvaamu nga ggwe, they command ndoza mujjukira nga osuula oba ekisumuluzo ne tuwanda wano eddusu. Tojjukira we kino wanda eddusu mu kibatu kubanga jjajjaawo bano baba kuwa emikisa ewaka ne wala bawanda mu bagamba genda ofune. Kati twawanda ngano mu kibatu okuzuula kati n'okubamu bwoti mu ddusu ne libuka ne ligenda eri wagenda ng'ogenda onnoonyaayo gye gagenze ng'amazima ekisumuluzo gy'ekiri.
all of that byonna temubyagala. Okitegeera? Kati this feeling gye tuwulira nga you are as a sovereign Lord, it makes me so courageous, so bold, as to make it impossible for me to intrude another person's rights. I can't intrude okunyigiriza eddembe ly'omulala. Kitegeeza abantu batini nnyo abakitegeera kiki kye kyetaagisa okufuuka omuntu omuddugavu. Lwakuba nti wazaalibwa oli muddugavu naye ng'ate obwongo buli colonized, you don't qualify. You don't qualify okubeera the actual representative of this mighty race of the black people. Because all the other races came out of the black race. So it's only the only race, it is the black race. Others are minorities above them as a result of mutation, insertion, and deletion, and variation. So, kati you have to think for yourself. Badde nga mpulira wano abantu nga bwe bakayanye nnyo ku misolo gya social media. Obuzibu mbuyina ku musolo gwa mobile money. That's where we know obuzibu. Social media, bana bawulire bannaffe ababeera mu media nga bagamba mutwegatteko, Zulu mujje mutwegatteko naffe tukolewo cause, tubalage social media. Ne mbagamba nze I don't need social media nnyo nga mmwe. Wembanga nsobola okugula ekitabo to read knowledge, nsobola n'okusasula ebibiri to post, kuba abamanyi page yange gye bayita Grand Abbott ndoza mugimanyi, tebaliirako ku bijanja bino ebyammwe. It is very cold yani ajje wange njagala kulya sumbusa, that garbage. I have no time. I remember WhatsApp. That's why I switched off that phones, those dirty phones nenziteeka eri. Nagamba noonya kye bayita Volt 7 oba genda ku page yange ya Grand Abbott osome kye bayita Volt 7 olyoka omanye. Nze sobola kubeekalakaasizaako in the program of mind control. Abantu obadde ng'obasanga mu takisi newa tasobola na kusoma kapande kakukubo nti lino likwata eno lino likwata wa. Geography wekifate n'akutsanga eri n'akubuza sebo njagala ondagirire Kabali Kaggwa Road nga bagulese guli kuli gusiriwala. N'akapande n'akayita Kabali Kaggwa. I have no time. Osanga kati abantu banagendayo nga basoma ebyamagezi. That is my opinion. Goba chikukoseza nze tekinkoseze cha social media, nothing at all. I remember a chance gisako ne number ya WhatsApp nesimu nenjiteeka wali nenjesonyiwa nga sisobola wadde okusoma ya akatabo. Can you imagine omwezi mulamba nga sisomye yo wadde akatabo kamala? Buli dakikoba wakatuula otandise okusomayo nenga bi message biki bakuteeka mu bigroup byonna bya kisiru banyumya bisitole bitaliyo that are not developmental. First of all, how many? It is a two-way traffic. Government tekyagala kubanga kijirabisa. And I don't support government or take emisolo ku kintu kyetawa abantu. But now this is my view. Kubanga webate kuwa Facebook, nga ne WhatsApp, Instagram, ne Twitter, nga si government ya Uganda si is providing. Zeri, it is not supposed, it has no authority to levy a tax on a service it doesn't provide. Sibe bagitondao. Yeah? This is total madness in the first place. But still, tudamune tulaba ebibuzo. Fena social media, we have failed. Ojikozesa nga bwe yino kuba. Government n'abantu.
Kuba nkugambye, if you discover yourself you are telekinetic. Twagenda nga gende wa jjajja mawejje ng'amanyihanga gamba bagenda kujja abaana abate bagala nnyo ekyennyanja. Mufumbe ekyennyanja abazzukulu bange bayinza okujja biseera ebyo nga kubanga ye jjajja waffe teyalina zino simu zetwalina ez'omunju ey'okunyoola ewuwe yali teriiwo. Amugenda otuuka ku kyaleka abatende bulungi nnyo ng'ekyennyanja kyafumbiddwa naye nga yabawulidde nga mujja. So which communication je nagamba omenyekere n'okugulu ng'oli ali eri Mbaale oba ali eri Mityana akuyungira eri nyunga ya Bluetooth telekinetism. If we come back on the top of the system that is African centered, bino byonna tusobola okuba nga tubigira. You remember until we reached kati nga mmwe ebiseera ebisinga abalowooza all the time in sex alina kubeera to nurture children. Not all the time it has to be there. In fact, in Africa it is not called sex, it's called spiritual congregation. Spiritual congregation. Kati mwe you have lost touch with the reality. Psychosis abazze. So kati kyenkugambye ku social media emirundi ebiri, government eremeddwa ogikozesa n'abantu balemeddwa ogikozesa. Abantu abali mu government, abakulembeze abefuula abakulembera abantu balemeddwa ogikozesa okuyamba abantu, then n'abantu baganye okuteekawo embeera okaka abakulembeze okubako kye bakola okuyamba abantu. Tulabye butambi bumeka ku WhatsApp, ku Facebook obulaga baganda baffe abeetunze mu buddu nga bali mu mawanga ageeyo ag'Abawalabu agawalala nga babayisa bubi nga babakwata ne babakola ebintu omuntu byatasobola kukola muntu, ne bakwata ne bakasuka okuva ku kalina ne basuula wansi. Gavumenti etugamba ina ba ambassador beeronze. Embase zaffe lwaki tezibaako nga tusamoninga eri eggwanga nga wano mu Uganda tusamoninga ambassador waabwe nti wa Saudi Arabia. These are the videos kino kibadde mu ggwanga lyo. Why is it happening to our people? If it's not that, mwenna tugenda kubagoba muddeyo ewammwe n'abantu baffe bakomewo ewaffe. Government has failed to do that. Kitulaze how embassies eza Uganda, they are not functional okuyamba bana Uganda eri ewalala. Secondly, bana Uganda mmwe abalese obutambi mukozeewo ki? Have you summoned your ministers? Have you summoned your MPs? Have you tried to follow legal matters to help this to happen? No way. So kyekibadde nga kireeta kimu kyekyabatwalayo kababonaabone. Yo comment ebadde nga eziva mu bantu. So we hear those social media calls, posts, videos, nebirala. The slavery we've witnessed. But what has it done? Anyway, in the first place, ebayambiddewa bameka bemuwonyezza ennyo ababaddeawo. So government taxing to limit you to post such things, or it might be taxing you that you've not taken charge in such matters. But all in all, kasita kiri nti Wikipedia is not social media. It's not social media. It's a free encyclopedia. Mbeerako nnyo. I will go and Google other things. Abayina okusoma, it's on my Facebook page. Onure Jojo sasulira ebibiri. To read information, nzate je nasasulira sente zikubyamu ba mu bibiri byo n'emirundi emeka and the time. So ekisinga obukulu kye twetaaga, we don't want misappropriating the funds. Kati nga wali president we yagambira nti kati omusolo guke ku 0.5 nga tulaba nga 13 oba gwa kusatu wasaba Minister Kasaija akukolera amateeka abiri nga waliwo era abakubalira. In fact
n'okusala sente zino abantu badde batandise okwesasuza mu kalulu. Kati bo bagambe NRM okay yetaddewo omusolo kati ne bakyamaani bonna katubamme. So it's a two-way traffic but mulondo omuntu ali responsible asobola okukolera eggwanga wabula situjja tuukayo ku kalulu. Bwe tugenda mu maaso, we want these black people who will never say die. The ones who will never give up. The ones who will never depend upon others to do for them what she or he ought to do for yourself. Ebyokuddawo America etuyambe jejjeko gavumenti yeno. Stupid and same upon you. Oba olina mindset bwekyo. You want the savages, the barbarians to come and bombard Mama Africa. You are calling for ruin. Nabawuliranga wana Trump atugambye ajja kujjadiringa n'abakulembeze abavaako. African problems should be solved by African solutions, not alien solutions. Katubo China, you are at that level of thinking. You are a coward. Develop means and mechanisms to remove a government you don't want and install a government you want. Not by external influence, by you, yourselves. But if Wabato Nusobola Chikola, it means you lost the mark a long time ago. Buzibu bwa amaanyi. Because katusoke tutunuliremu biki ebitukosa. Tulaba kati nga kati economy zaffe zikyankalanye. Let's question how we think about the economy. It begins with the miseducation, ensoma enfuje tuyina, and enslavement. Batondawo ekigambo kye tuyita child labor, aba child oba children rights. Ne webuuza aba children rights, how many children aba bayita nti mujje mutukolere rights za ngoba nandagano mmeka ze bawandiika. Abantu bano batandise okudesigninga ebintu bye tutandise ogenderako. Ebyokwefuula ebyekizunguzungu ebyo. Ojjemu kalichayo ekitiibwa ng'omukyala yenna osisinkanye omwami oba omuwala yenna osisinkanye omwami ng'oku kitundu ku kyalo kyammwe oba gw'omanyi yenna ng'ogenda mubuuzaako ng'oba omuganda ofukamirako n'omulamusaako oba n'omubuuza naye n'akuddamu. To show ekitiibwa ne respect of culture. Kati okubijjawo ojja n'omugamba hello long time kubanga okwo tebafukamirirako. Naawe kigenda bwe kityo for years abaana bajja okuddawo bajja kuba tebakimanyi. Kati nga mwe mukiraba nti kubanga ofukamiridde master wo, it's like slavery. That's not true. That is African culture. Buli wamu bweri. So kati mu African culture tuyina ebintu bye twagendererangako. Kati babijjo ne bateekawo punishments eza child labor bw'okozesa abaana nti balina kuba ku ssomero, mu holiday nti balina kuba waka. Nze kisinga okunneewuunyisa kiri kimu, bwe mubasomesa mu holiday ate babakwata. Osomesa abaana balina okuwumulamu, abaana emitwe gigenda kukoowa. N'ogamba kweri ne babagaana basomesa mu holiday. Anyway, wadde ensomesa ya kisiru, but I'm just bringing this perception musoke mugiwulire. Kyokka ate gye bamagaana osomesa ate ne mubawa holiday waaka. Ebinamba by'ekibalo 300, ebinamba by'oluzungu 10,000. No, ne mubawa SST 10,000 bimeka nti holiday work package. Still era abagenze kusoma. Just temwandi bawadde na holiday waka ne mubagamba nti kati baddayo mu holiday they have to get okusoma okwekizadde omuzadde abere n'omwana we ebbanga lyonna akeere naye ku musiri amuyigirize
muwogo aliko obulala bamukola batya okutereka okusala ebiwayi bya muwogo ne tubitereka for food security okuzimba ebyaji silos n'amanya nti ekinyeebwa kikulira ebbanga bweriti ettaka bweriti lyerikola kino bwekiti kino ne bwekiti kiri bwe n'abimanya ebyo byonna ke kaseera kwalina n'okuyigira eddagala nti ono bamuyita Namirembe nti ono buza oyo tomukwatako nti ono kayayana nti kikino nti luno luwoko citrus rutundas oluwoko nti luli awo nti byonna ebyo n'abimanya. That would be the education gye twagala, but still in this program of stupidity baddamu era ne babawa with a hidden arm babawa holiday work babere nga balina concentrating kati omuzadde asuka kama mumaze okukola holiday package wamu nera ne muddayo program of foolishness still ne providing mulikwara imukola tebakuwadde na budde kusoma na waka bwe bakugira bakutumya ogenda otambuza ebintu otunde waka bafune kasente nga batandika okwogera oyo omuzadde banange yatulugunya abaana because the whites designed the tricks intended to castrate the black child are a conception of trade and commerce amongst different societies. Okitegeera ba designing a system ekulaawa erawa omwana omuddugavu okuyiga ebyobusuubuzi n'ebyokutunda n'olulimi lw'obusuubuzi mu bitundu ebyenjawulo. Bwengenda mu batoolo njogera bwenti okuyita bakasitoma, bwengenda mu baganda bwenti bwenfuna bakasitoma, bwengenda mu bafumbira bwenti bwenjogera nenfuna bakasitoma, bwembanguza omunyankole ayagala nteekeko kino ne kino ne kino, bwembanguza omuteso ebyo byonna ne babijjawo. Kubanga lwaki omwana wamukwatanga n'omukwasa ekibbo oba kyabinyebwa bya mpogola oba kya kasooli oba kyaki, ekibbo kino ky'omukwasizza omwana n'asobola okukola ki okisitula atambule agende mu town, atambule agende mu kibuga atandike okutunda. Bw'atandika okutunda aba ayiga akatale wawe kali n'amanya nti mwogenda mu kifo ky'ekatawa eyo tebagula miyembe, emiyembe wenjitwala mu kibaati eyo gye bagigula. Bwe nsukka ne ngenda ekasaana eyo basinga kugula bino newe biti. They were learning ebifo mwe batunda ebintu akula akimanyi ng'amanyi nti ne mu holiday ajja kusimba oba wano ku weekend lwatasomye ajja kusimbayo emisooli gye ng'amanyi nti holiday wetuukira gijja bagikuze ng'amanyi wagenda okugitunda. Si wakutandika ate kuyuguuma okuzunga genda wakunoonya katali kuba already yakamanya dda wawe kali. Now this system eyokumanya trade and commerce bagimugyeko kyovola bawana abasinga okumanya ebyobusuubuzi era abagagga be batagenze mu masomero kubanga bo bakula balina eri system eyokumanya trade. They know money, bamanyi what is money, omugaso gwa sente, how to earn. Nosula ng'olina sente nga zizo nga teziriiko nti bampadde taata yampadde maama yampadde, wabula nga zivudde mu ntuyozi ava mu buto nga ayagala okukola. But now with this stupid education everything is vague and rotten to hell. Let's see omwana ono yayiganga atya the commerce. This black child hawk oba atambuza emiyembe, miyembe gino gyatutte girimu ekiriisa kigenda kukola ki? Ekiriisa kino kigenda kuyamba eri abatalina miyembe nabo bafuneko ku kiriisa ekiri miyembe. Bwe ziba nanansi bagenda nabo kufuna ku ascorbic acid, so called vitamin C, nabo babere nga bamufunako. Distribution, the food chain, the distribution of all nutrients in a society, okuproducinga abantu abatali deficient of some nutrients. So oguze eri abatalina so that they can also have a share. Naye kati mwebe mwagala yoyo gwotuza mu supermarket atunda biri ebiri manipulated ebirimu aspartame, oyo gwogamba nti no, that one is the good child who is selling poison and the people are eating to die. It's trouble. So this black child waba atambuza ng'atunda ebintu bino bwatuuka n'asanga omuzungu adduka, ekyo bawali okyetegereza tamuguza. They don't sell our nutrients to the whites.
because they may see muno mulimu ekiriisa bwe kiti, how can we manipulate it? Tamuguza. She will not sell to these people. Omuntu ono ajja kutunda omwana omuddugavu, ajja kuguza mwana muddugavu. Tojja basanga abo abaana abatambuza kasooli abo ng'aguzizza omuzungu. No. Kubanga bw'ogenda nabo mu mawanga gaabwe tosobola kulya ku bintu biri fresh ebiri organic bigulibwa family ziri engagga zokka ze ziri supposed. Goyina kulya biri tindi mu mikebe ebirimu zi E. coli, ebirimu zi T. confasam, zi T. caudatum. Tabaguza. They are sensitive. Omwana ono, uncontaminated mind. And this is not racism, by the way. I'm teaching about us. Tulina okukkiriza those handicaps ezirimu in the black people where we have lost. Let's think. In this case, when the white person appears before this African child, the child will run away. And the child will never sell the product to these invaders. It means these products zikula wano, you are not supposed to feed on them. If you found me ngantunda ebyeye wamwe w'ekizungu, I would have sold to you. But they are supposed to be eaten by the people of the land. Tasobola kumalawo, not to sell to get money, even though aguza an invader. It's like ogenda kuguza oli omongere energy. Ababo bye bandiridde n'obyejjako n'obiguza oli omongere energy to come and control you more. They shouldn't get all those nutrients here. No. Africa first. Tubibaguza. Enanansi webaya mutwalo gumu, jimuguze mitwalo musanvu abatagala. Let him go back to Belgium. Let her go back to Norway. Let them go back to Denmark. Balyezeyo. Mubasere. Because they stole a lot of your gold here. Batwala bajjajjabo ne babakolera ebyo n'ebyo bugagga. Kyovola batebazimba bizimbe bipya nnyo. Bakyalina biri ebikadde kubanga they don't know how we constructed them in the first place, because these savages were at a down low level when we are constructing long time ago, with all the mathematics, with all the arithmetics, with byonna nga tubirina. So the black African child does not run away after seeing a white folk as a gesture that a white is superior. No! Omwana ono muddugavu tadduka muzungu nti kumulaba nti ali superior. No! Never! These children, they run away because they have sensed a white folk who is a true barbarian and a savage. The African Ancestor Genetic Memory Bank imulimu munda communicating mugamba that person is an evil. He's an agent of maybe the Mossad, agent of the CIA, Criminal Idiots Agency. He's the Federal Bureau of Idiots, FBI, something like that. He might be MI6. They know these are spies. Bajawano, and they're doing what we call lexicography. They are studying the geographies and the nutrients ziri mataka. I told you to kuddamu funa map. Naddala wane Buganda twetaaga ofuna map ya Ssaabasajja Kabaka Muteesa erali allocating ebyobugagga by'omutaka byonna bwe biri okwetooloola wano wonna. Kubanga nga olaba eyo agamakolera ago ge batuuzizza mu bitogotoogo ebyo. Ebitogo nagamba wansi w'ekitogo wansi waakyo ewabaayo olwazi. Kyova olaba kiba waterlogged nti amazzi tegakka, olwazi luli luba lugakutte. Kati bagaayi bano mwezi enzazi ezimu zibaamu minerals. They might be drillinga nga basima nga tetumanyi. So now these children we babalaba, they see the devils from the west. Okay? So they see the savage. Kati kyekimuddusa. Now for the African mistrust among the white savages when the black child is at an early age becomes a problem to the colonial barbarians. Kastono omwana omuto atandika okudduka bano abazungu balaba obuzibu buzze because the children bakyaliku they have not contaminated their mindsets.
So what happens? They bring the global 2000, they do the Millennium Development Goals, nebaleta chebaita the girl child and girl power. Strictly, behindly, they promote lesbianism. If you didn't know, I will come and we'll discuss that. Seriously. So, and what happens? The white man, what does he do? The only medicine and lie was to create an early, I said that early age, Eurocentric education that would deprive these powers of black people, the trouble, the seat of trouble in the white folks. Kidnap you from your parents, 2.5 years, 3 years, take you in programming, indoctrination to graduate in stupidity. You've not done anything. But now, what happens? They are teaching him the economics of the master. Economics is Zabazungu. I told you the Indians never studied economics. They studied the customers. Abayindi tebasoma economics, basoma ba customer. You have to know behavior science. Chovola bachecho chetwalinga tulikonga bakutwala n'ogenda bagamba kati lero mutwala obutungulu ne mwetika obutungulu ne mutwala ne mumanya how people behave in different areas nga bagula that commodity. Kati by the time wokulira obochi masterings, you know the behavior science, you know the customer, how do they behave? Ngecho chikusobozesa okumanya where the market is. Kati bakuleta mu kizungu bakusomesa kamasi accounts ow'ekizungu kyovolaba osanga omusomesa wa economics nga ina empale anaatera nagikubabira kanakagali akakadde ne bufayiro mwabuteeka buli muzino problem bagezo nga mwavu muzibu naye asomesa economics nsomesa bichinga nawe toyina. You don't show what you are teaching. Sobola, I can't sit in your class. Era muba mumino wa economics nga tayina developmental things. You come to Jakuba Wabaloya, you sue them for miseducating you and eating your money for free. Kati bwakuba bamaze okusomesa owulira kiri nti omuntu asomye asitula atya ekibbo ky'emiyembe kasita otuukawo mu P5 ki toyagala kisitula ebyo bisitula batwasoma naye nga bo bayingiza ssente kubanga ssente zikola ebirala byonna. Emulimu ne betumanya abali tebasoma naye ne bagraduating nga bakoze ne bagendayo mu kusoma kw'ekizungu nga bakoze ne bakufunamu kuno okw'ekikulu just ogamba naye akusomye naye nga wali tebamalayo omumu mumanyi mukyala munene nnyo nti mu ggwanga lino yagula asomye bukulu bagita adult education. But let's first get the other principal one eyetaaga. So now the African child will not omwana ono waba amaze osoma mu by'ekizungu kati ye waba atunda ate tajja kudduka muzungu ajja kuba ataafa nnyo okuguza omuzungu. They become sellouts. I'm accessing kubanga bamusomeseza nti oli ali superior mbugo oli inferior ino okwegayirira oli. Yet in your childhoodness you knew he was a barbarian and you were superior. So now the brains are contaminated. Buli kimu kyoyagala okutunda is not organic. Njagala kutunda ebyennyanja ebyo eby'emmikebe ebiva mu bazungu n'otalowooza lwaki ebyaffe babitikka ne bigenda eri. Bwe baba bye balina ebirungi singa tebatikka byabwe kuleeta eno nga n'ebyaffe tebabikkiriza yingira waabwe ebyamwe ebisigale lwaki batikka byaffe. Why were they here buying the lakes? Lwaki baleetawo those projects, the Victoria Basin project of 1993? Saga. So at that point we lost the talent of trade amongst ourselves. Tetukyeguza kyovola bamu abakayana nti abasajja abava eri ettaka lyaffe baliguze omuganda tayagala guza muganda. Lwaki? Muguze azimbe watankoleko agire ate oyagala olage ne bali toyagala bategeeza sente gyozije. You don't show people where you get the money from because you learned kuba abazungu batuula nnyo wano
kati ne tukoppa their stupid behaviors. Taka we mulitunda mbu mwagala genda Bulaaya, you are running to your masters. Gwe bw'olitunda eri ng'olaba wano basuffocatinzeewo nnyo, weeyongereko emabbali mu kyalo, gula eddene, practice farming. There is agrobusiness. Do that. Agrobusiness, agroforestry, poultry, animal husbandry. Do. Muganya. Kati ate you hear complaints. Batuguze batumazeewo. Mwe mubatunza. Mwe mubatunza. Ntino lwakuba bo bajja kuwaka sente kanji. Nti ate owawano mugezi tajja kuwaka sente kanji. Kati mwetaddemu okwesosola. Trouble. Trouble. So, awo twatandika okuluzinga kamasi masekati gaffe. Tetwaga Owema Kindye at least yaguza ave Denmark. Mbalaba wansi wano ku kooti abo abakyala abatundanga fruits abo n'abo abenanansi abo abaaki otuuka wali ne baguza ennyaanya emu 5 n'ogamba newe ate nga n'ebinyaanya biri manipulated. Kati n'omugamba kale mpa za 2,000 n'azikuwa 4, omuzungu n'ajja n'agula za 2,000 ye ne bamuwa 5 nti amusika akomewo, alaga abalala yagulwako n'abazungu. Foolish. You don't know those Africans, when we were kings, when we are the masters of everything, ebintu wetwabirina, when we created all the mathematics, when wetwazimba all those ancient stuffs mu center of the world, at the center of the world. Okay? So Mr. Producer, you can show us some of the footage. First give us African design. We see Olabe how we are so perfect. Look at that. That is Chibumbe. It's in gold. Gold. These people, Bolabe nabali kulaini is a black. Naba to them abega. They were the judges and the elders. Nga they were doing a representation of these people Bola babalinga mu gold. Now those ones were called the mulattoes. Obabe twitaba maleto. M-U-L-L-O M-U-L-L-A-T-O-E-S. Benyonyoleko mwe muli baana baani mwavaawa. So they have to come and first make baina kusoka kweyanjula before the blacks abadugavu balabe no batudde their columns zeyongerayo mabega with their crowns. Kati bano babagamba mwe mweyanjule mwava mubaawa kubanga lanji eyo si yaffe nnyo wano. Naye kye balinako kiri different, they have black hair. Oziraba? So these are not Europeans. A European person cannot have black hair. No. The Caucasians, no. Now these are mulattoes, or we might call them somehow Afro-Arab or Afro-European, something like that. So they have to present themselves. Kino kyolaba ekiriwane mabbali, that bird jolaba, it is called the ba, B-A. So it represents your soul. Kwe babane bagamba nti ejjuba eryo lye bakuba ku church. Soul. Kati now ka gwe mubiri. So ka and the ba, the body and the soul. When move ekigambo kye they call it kaba. Look at this portrait here Jolaba. It is a portrait eri mu myaka egigendera ddala mu 15. But it shows the blacks were on carpets. And the people who were coming for him, they had put on clothes. So the stupidity of Europeans brought here clothes doesn't add up. Don't accept. Era master wakakusomesanga to the missionaries brought here clothes, reading and writings. You just tell them no, that is not true. Take away that one, Mr. Producer. Now, eyo ekulaze the creativity. Now, there is where we see that these people constructed all those ancient things in the centers of the world. And the center of the world being Africa at the Giza Plateau.
ewali ziri piramidi esatu ez'empanvu at the Giza esatu, emu eya Rakafre eya wakati empanvu ya Aket Kufu, endala eri ya Menkaure. Those ones. We can see the center, Giza, Egypt as the center of the world. There, Ojirabeyo. That is at the center of the world. Mathematics and calculations, when the Africans were on top, structures ezazimbi were in the years ezidayo dala up to 3100 BCE. They knew where the center of the world was, at Giza. Look at that one. Lower Egypt in the geographical center, the land surface of the whole world. There, blacks were constructing, and they are going to put all of these structures, the pyramids. There is another one with circles, that one. Those are the calculations where the civilizations are just going to turn. These blacks, we are putting everything at the center. Our Wali Giza, pyramids of Giza. But Pharaoh, Imhotep would find this place as a great mathematician. Aja kuzimbiraho ba Pharaoh Zoja, baja kuzimbiraho ba Pharaoh Seneferu, baja kuzimbiraho Menkaru, baja kuzimbiraho Meneruka, baja kuzimbiraho Pharaoh Seneferu, baja kuzimbiraho Akekufu. Okay? We can, let's get the pyramids themselves of Gizas and the stars. That one. Those structures. Now, zezo esatu ezo zoziraba. Ziri mu center of the world. Ezesatu, the three. Zebaita the three kings from the east. Ngabo ziva. You can add us another one. Now, ngabo ziri yao, they are first. Mujebaita the Orion belt. Oba Orion constellation ye munyenyezi za Orion. Yesatu eziri wagulu wao. Zitunulide ddala mu pyramid zezo. Ngabo zira. Now that is a satellite image. Ngachizikuba from up. Nga bakozesa Hubble Space Telescope nga yeri mu kikuba ekyo Hubble Space kati weraga eraga those stars nga zipointinze mu pyramids ziri esatu. So awo webaba biri ebigambo, as it is done in heaven, let it be done on earth. Our ancestors were constructing heaven on earth. Nebabi, but they put it in our prayer, our Father's prayer. You can add us another one still. There, this first. Yes, it was the tallest building mu nsi. Paka mu myaka gy'olukumi mu olwenda. Kye kisinga obuwanvu mu nsi. Meters 3,010. Tall. Novaya ate notandika otusinikirako abazungu bannaye bazimba. Ne bazimba ebizibu. Ani yabizimba? Bajjajjaabo mu buddu. That was the tallest building. So bw'olaba Empire State Building, don't be scared. Those are there. Ate these Muslims, these Arabs, in Cairo bajja ne bakizolingako omusenyu ogwo gwaliko gumasamasa ekiro kubazalinga zitangala ne bagukozesa okuzimba emizigiti gyabwe in Cairo. But those are marvels. The three stars, the three wise men in the east ne bajibba bwetyo. Those are the three wise men because they are the east of the Nile and the areas near the delta. Ziriao, that is in Giza. They are east of the Western European people. So these are the three wise men. Akekufu mu makati awo empanvu eyene esooka ku ddyo ng'okitunulidde eyo ya Rakafre. Eri esembayo wali eri ye ya Menkaure, Pharaoh Menkaure. Great architecture and great work. Bwatyo. We can leave that. As osobola okuba essimu yo twogeremu katini za producer ajja tuwaayo ko katini 0414698420 tujja kuteesezaako awo katini nga bwe tugenda mu maaso kuba ndaba n'obudde bulabika bwagala kubanga butuleka era nga tuteesezaako awo osanga mwandiba mwazzeemuko kukatukomyawo ku kifirika kinaffe. Studio 9 eri open kuba 0414698420 tusinzidde wano machindye mu kizungu tujja okuba nga tudiscussingira issues ezo zonna. So nga tugenda mu maaso titulaba we began to forge ourselves into the white man's education and we lost the mark. Nga wali we twali nga we are great men, African men of valor,
abasajja aba nantameggwa ab'ekitiibwa ab'enjawulo, because the classes they gave us never accepted us to practice the commerce, the diplomacy from an early age. Byonna bye twakolanga, it was just singing, kuyimba nyimba ezitajja kutuyamba. No tubenga tuyimba zaffe. Twayimbanga n'oluyimba lwe basinganga okugabirako Max Mulumanyi mu kwaya bagitanga set piece. Yee! How can it be a set piece? Nga it is European. Mbu set piece. Yes, TV Africa. Hello? Hello, oli live TV Africa gwani okubiddewa? Esebo. Esebo buuza ekibuuzo kyo. Eki? Okusoma kw'abazungu? Okay. Tujja batu. Esebo. Aya. Webale kubeerako live ku TV Africa. Osobola okuba 0414698420 olunaku lwa mando olwaleero luno etusobola okuba nga tuteesateesaamu ku nsonga zaffe. TV Africa, hello? Hello. Hello, ani ono okubiddewa? Nze Mayiga Abdushakur. Esebo. Nkubidde Nabweru. Esebo. Baza bakuba bangi ebitero ebimu kibeerawo mbeera eyo mu bizinga ebizeeko e Kampala bwekiyiza puroguramu. Esebo. Naye bangi genda mu maaso ffe tuwuliriza tusoma. Esebo. Lunaku olulungi. Olunaku olulungi. Ab'okumunaana bonna batulabire Nabweru. Okay. Webale kubanga okuba ku TV Africa. Hello TV Africa. Esebo gye baliko ani ono okubiddewa? Esebo Kisujje. Saikoloji bamusomesa batya wano ewaffe kubanga bindowooza yaffe eby'okuyiga. Bamusomesa batya. Atandikira ku level kyali Makerere yokka kozi mutekenye saamulabayo primary wadde. Batandikirawo omusomesa. Okay. Ekibuzo kyange ekyo. Esebo. Psychology wano bamusomesezaawa batandika batya lwaki tebamugirayo kuva ddi? Okay. European psychology tujja kuba tukutegeeza ku TV Africa. Ku bessimu tujja kuba nga twogerezeganya yonna yonna gy'osinzidde ku 0414698420 mu ddakiika zino ezisigaddeyo tusobole okuba nga tumanya abantu bakkiriza okubeera fooled. Twali tulaba omupiira gwa Senegal ng'ezanya omupiira naye bwe bagikuba nagamba kabagikube be nali nabo ne bagamba ate lwaki nja kunyumiza lwaki. TV Africa, hello? Ani ono okubiddewa? Esebo. Obadde obuuza ki? Eddoboozi lyo liri wansi muganda nge sikuwulira bulungi. Muganda wange we nateete eddoboozi liri wansi sisobodde kuwulira. Okay. Sisobodde kuwulira eddoboozi liri wansi. So we twali ku mupiira n'abeera nga bakuba Senegal. Kati we bagikuba ne ngamba kati sikyagiwagira kabagikube. Bagamba ate kati wafuuse ddi okuwagira sayidi eri. Ngamba nze manyi ensonga zange lwaki. Yes, TV Africa. Hello?
eki kirabika osooka kwewuliriza ku TV yogera bwogezi nze nja kuba nkuwulira eno sebo sijja kulimba netuwakayo onemye okukwasaganya muganda wange eddoboozi liri wansi teriyitamu siriwulira bulungi simanyi oba kiri ku connection yange oba ewuwo naye ate abalala tubadde tuwuliziganya bulungi TV Africa hello sebo ani ono gwenjogedde naye okubiddewa esebo okay esebo esebo webali kubanga kuli ku TV Africa ashe okay webali kubanga okuba essimu era tubeere nga tukola ki tusoma ate ebintu bino nga bitusoma mu bisomesa abalala do what we call intellectual cross pollination because now you are getting what we call intellectual flowering otandise okufulumya ekimuli ekyegombesa abalala kuba nagamba omusajja omuddugavu ow'amagezi ssomero lya kuyigirako eri abo abaagala okumanya okuyiga n'okutegeera n'okwezuula so you have to be that don't become a commodity and a cancer to society tobeera burden wabula beera omuntu ali useful at least tambulayoku ebigere bitaano ng'otambula ogenda towards uniformity wabula ove mukukwebere wansi emabega obudde bwo butwalaganyiza kambeere nga nziramuko ku bibuuzo byammwe ebimu oba nyongereko ku bimu nti wetwale tulaba omupiira ogwo gwa Senegal yali edifendinga bamala giteeba Colombia emala giteeba mbu mu dakiika ate y'ekinaana nti batandika okulumba nembagamba benali nabo nembagamba olaba that's the problem y'Abafirika abayina zunguzungu disease they have been contaminated with the Eurocentric mindsets nengamba kati kyetaaga bagikube ne goal endala ne bagamba ate zulu toogera bubi ku Senegal konze balina gikuba tusobole okuyigirako kubanga nentandika okubawa examples ezisooka entalo zonna I've read books nsomye entalo nyingi nnyo ez'Abafirika nensoma olutalo olusinga ebyafaayo oluyitibwa the Battle of Kadesh nga tuli mukuba ba Hittites Pharaoh Usama at Rameses Stepenra gwe bayita Ramesses nga abakuba ne basayininga ne treaty we yawulira nti no ba Hittites bajja yabakubira president de Irani weri bwawulira nti batandika okwagala okukola olutalo ku Africa entalo zonna Africa labo entalo endala nga zipyunikiwo ezalwanibwa ba Hannibal Barca America omufirika in everything kye yali awanguddenga mu kwetabamu na mu kintu kyonna ekirala buli wakola defense akubibwa ekyo kyo olina okukimanya kanzijeko n'essimu ereme kututeganya nga ndi mu kusomesa ku nsonga eno zino zibato za Kadesh first Punic War second Punic War entalo zonna laba Pharaoh Menes mu lutalo lwa 3100 nga kubalowa Egypt gigata kuki ku upper lower yeyeri eri wansi eri wali Alexandria it was infiltrated by the Assyrians that battle eyabisatu mu 10 BCE katigata ke 1218 sezentalo toziwulirangako naye ndi mu kusomesa ebyafaayo byaffe nti yewe yawuliranga nti baagala kujja tusikaya kubanga what we call and but the ancient Ethiopia would be Egypt, Sudan, neno yonazi Uganda zonna. What did they do with Bamanya? They would attack
ne balumba omulabe eri ewaabwe kuba omulabe ate yagambye ngenda kulumba kati bagenda olumba ate bo ne bamulaga be bamusoose omulumba lwaki bakikolanga we batyo tujja ne tutakukkiriza kumanya geography ya kifo kyaffe kubanga tujja ojja kujja olwanira ewaffe newe tunakkuba oba n'otukube ojja kuba otegedde enguudo n'amakubo okutuuka ewaffe kati tukukkiriza nayingira mu ttaka lyaffe bakulumbanga ne bakkubira ewuwo we tukusanga ne tukkubira ewuwo image ki gye kyateekangawo bwe twajjanga mu ntalo nga bwe ziti twakukubanga ne tukuteekako luba lutalo lwa kulwana busaale ba acha baffe ne babakuba obusaale mu abasajja ne mufa nga bakazi bamwe balaba n'abaana bamwe nga balaba ne bakula psychologically nga bakimanyi abasajja abo towejinga nabo lutalo kuba kye bajja wano ne batukola mu mwaka gwa luli batabu nnyo era these people would never attack for the next 100 years for the next 200 years nga zino generation zikyaliwo kubanga baba bakola ki bajjukire kyabatuukako naye when you become foolish n'ogamba bajje bajja kusanga mbalinzi emirambo gyonna ekivundu kolera byonna endwadde zijja okuva mu lutalo olwo ze bajja okujja nazo ne banaakukuba abaana bo naawe n'abakyala bonna bajja sigala bagamba abo abasajja abaatulumba wano bali superior tetusobola kukola lutalo nabo we batugamba mukole kino nga tukkiriza ekyo tokkiriza mwana wo kulaba ku battlefield nga basajja bo babakuba newe babakubirayo ne muri treating oli omulaba ayinza obutajja agamba kasita tulwanidde wano neerooza bazzeeyo kufuna backup ku nsalosalo zaabwe abaana bo ojja kudde waka ng'oyimba nnyimba za kuwangula tubakubye ne kabaka waabwe tumutse n'ekitukoze eki n'omwana we ajja kula nga alina that warrior heart nga gamba ya batata affe bagenda ne bakikola ne bakuba tobawa budde funa evidence gendayo kulaba kati bw'otunuulira bano you are battling ku kikopo olwedde kye babataddemu mwe ensi 5 abo aba South America balinamu oba ensi 10 bali ba minority ensi 13 kati ate defendinga ki ng'ebifo bagize just attack laba wano battle eya Mutota in fact Mutota mu 1440 mu Monomotapa anda oyo Rossi owa Vakaranga gwe bayita Motato yakuŋŋaanya ejje n'atraining nga ayagala kuba abawalabu okubajja ku coast zaffe. There were no Portuguese. The Portuguese came after this conquest after some 68 years kubanga bo Portuguese bajja mu 1505. Now I'm speaking of 1440 baba walabu okubajja mu Sofala okubajja mu Kilwa okubajja mu Sena those cities trade cities ezali awo ku South East Africa yonna yakuŋŋaanya ejje n'agatta empire za tribe 8 ne beegatta wamu to make an empire. Atandiseeko omulimu gwe after 10 years n'agenda mu another life he passed on mu 1405. Kati mutabani we Motape najja n'atekinga over yali general nga alina bagenero abakugu omuli gwe bayita General Chwanga omulala nga bamuyita General Togwa. Ye n'akola battle for 30 years gold yenna ne tumweddiza kubanga South Africa gye basinze osanga ebirombe ebiri ancient mu maserengeta ga Africa eyo. Ekirombe ekisinga obukulu bakiyita Bomovi mines kiri mu Swaziland kyatandikibwawo emyaka 4 emabega. The blacks nga bamininga abo bakazimbulayo ebirombe ebigendera ddala nga mu 15 ebya zaabu ebya tini ebya lidi n'ebyaki. Mutota kye yakola oba Mutape kye yakola n'amala okufugaza abasajja bano wamala obafufugaza ng'ekintu kyonna kiri already basetinze the African religion eyaffe ya spirituality. Africans believed in one God banabala was manifestation of God's power mu other areas. Amaze balekera enguudo zino ze bayitamu nga amagye gagenda bagendanga mu small groups ne batuuka ne bagatheringa wamu. Those were road networks. Abantu batandise okulima terracing ku nsozi to avoid ensolo ze bali balunda kati nte biki mbuzi zo zalinanga kulya wansi. Kati tribe ngeza
Vikango, so-called Bushmen. Right about Bushmen, to manage to the Vikango. Abo. Bonat, we had the Kete. Bonabo bali abalunzi ngabo babera mulo lying areas. Abalimi nga babera waggulu. They developed irrigation. Kati ono we get determines zonna kama sinaddanga ze mu bantu bansi nga ba Asians zisibe bajja ne basima ate ne batwala nga tulina baguza ate ku bbeeyi ya waggulu ennyo oba tebaagala bagende baddeyo. With time, after 30 years, he also did what? Passed on. Kati ate balekawo omunafu gwe bayita Nyahuma. Kati Nyahuma was so bogus nti yalemebwa okuyunifyinga abantu up to when kuba general oyo ayitibwa Chwanga bwe yatekinga over nakolera empire buto. General Chwanga we yamanya abapotigo we bajja. Abapotigo we bajja. They began the preaching of their religion. No kuleta their names, the Pedros, Domingos, Sebastianos, Alfonsos agagamanya. Buli yali yetuuma ne priest yali abulira enjiri oyo. N'abazungu abali babulira enjiri nga bavumirira enzikiriza y'ekiddugavu mu mwaka gwa 1561. Bona abakwata n'abatuga ate n'abokya n'atakomawo Portugal n'agirumbirawo on a grand scale of war. Jikubirawo, you are not going to Christianize the African people. You are not going to come and denounce their system, the Shishata system. N'abadeliberately beat the devil out of them. Attacking. Sikubali indate bo nti bajje you defend. You attack. So era n'abagamba kabajikube bali yigo mulundi omulala. Nti you are supposed they should learn from the ebyema bigebikubizeze entalo zonna ze batukubamu. Like that battle of Zama. Genocipios Africanus. Batukwata offside nga tuli mu kuziika. Ne basooka bokya library yaffe. Basirikale badduko zikiza ebitabo. That's in Carthage, present day Tunisia. Ne bajja Scipios Africanus n'akuba bukubi. Ne balumba amura yaffe yonna ne bajokya kubanga twali mu biseera bya morning. Kubanga batwalanga ennaku 69 nga bamamifyinga omulambo gw'omukulembeze. Tumamify guberewo kyovola abazikyaliwo ne kati all those mummies. Kati nga ejo tetulwaniramu tetukoleramu mirimu mirala tubeera mu kukungubaga na kwogera bigambo bigenda kuzza ggwanga mu maaso. Ne batulumba ate we batulumba sikwe kutukuba ku battle of Zama kyokka nga twawulira nti bajja but because ennaku ezo tetudumba mubagenda kujja would have beaten the devil out of those Romans kubanga Hannibal yali abakubi after 100 years emabega. Kati bajja on battle of Zama kwe kutukuba Genocipius Africanus kwe kutuma wano Africa kubabo buli kye babba betumamu amanya gaabwe. Kati nga kano kumanya Duster Street yakakapande mukamenyewo mutekewo amanya gaba where is Mwanga Street Kabalega muzitekewo zonna chwa bae moli mutekewo amanya ngago nenti Duster. Lwaki nebyo ebibumbe by'abazungu bonna ba colonial master kyetaaga byonna tubitememu mu ggwanga biveemu bino ebiri ene Rubaga bino ebiriwa biveemu kubanga abaana bakula babyegomba beegomba abazungu abajja nti be baleeta bino. They should not see any histories of theirs. Fe byaffe nga we bajja wano babitemawo ne babitwala ne bajjuza mu museum zaabwe. Now fe katubimenyewo tubagambe mu kime ebigundi byammwe. We don't want them in your museums, in our museums kuba tebina na mugaso. Chisuje imagine mujagamba nyomba nnyo we are bad off. I'm not radical but we are in a radical situation. I need a radical situation. I think it needs a radical approach and a radical speech. But this is not radicalizing the situations. Chisuje abuziza psychology wano bamusomesa ku level ki ngotuse makerere ngotusewa bamusomesesa ku level ki mu secondary tabayo primary tabayo. Kati waliwo psychology gwe tusomera mu nursery nga psychology wakutwejjako ffe kye tuli
okitegeera. Psychologically there is that indoctrination abasomesa gye balina otuwa nga nabo bagiba indoctrinating, but it does a psychological menace ku bwongo. Ekyo tetugitwala nga nsoma, but it's a psychological approach. Mbadde ntunulira bichaati by'abaana okuli ennyukutazi ze twayimbanga aksimbazi, banana amatooke, kap kikopo, drum ngoma, elephant njovu. Kati nagenza otunulira chati kati ezifuluma kuwaayi we twateekanga yamuzi nga bo bataddewo ekigambo yaaki. Nengamba omwana omuto n'omusomesa yaaki tagirabanga nako. Kampuni ekola agamato ga yaaki agamanene. Kati nga wali ku chu bataddeko Queen, nga bataddeko Elizabeth nga gwe bataddeko owa Bungereza. Omwana kati yegomba kuba Queen omuzungu. This is psychology. There is that psychological pinching gye bateekawo at a childhood stage, but it is okukujjako to deprive your Africanness and your self-worth. Kwe kuba babudole nga kadole bwe batukolera bw'abaana budole buzungu nga bulina n'enviiri enzungu. So kati ono omwana omuto akaana kano wabeera akasanirira enviiri kidole kino nga zanguwa. Kati naye agenda kukwata hydrogen peroxide amuteeke mu mutwe gwe, enviiri zazisiike, fried hair zitte, ate ziri polypeptide chains, the strands ziri okusikayo eri okuvaayo. Now the Golgi apparatus oba gye bayita Golgi body ebeera injured munda mu skin. Kati olumala mbuna yafaanane nga kidole kiri. That is the result y'okwebreachinga. That is psychological attack at an early stage nga tonagenda. European psychological attack. Kisujja esooka ogimanye esooka eyaawo gye twegombanga everything iraba omuzungu. So we grew up, abaana baffe ne bakula nga beegomba okuba nga omuzungu ne beemyusa. Do not like the ne batuyimbisa obuyimba obwa baby Jesus nga bwe tumwagala ennyo ne batulaga gu baby ogunyongo oguli awo. This albino mutant, depigmented, demelanated devil. Ne tukula nga twegomba the savior to be white. The same psychological bombardment eri mu church with the images of the Son of God looking white. That is a psychological attack. Now tulina kubisomerako kumanya it can't be like that. May we take them to be like that. Now that is psychological programming. Kati wano bagambira nti bakusomesa psychology ono owe mu bitabo balina courses okola education bwotuuka mu second year nga mutandika osoma psychology. Kati n'abasoma psychiatry oba psychiatric medicine, psychiatry babasomesayo psychology, how to handle psychopathologists. Ayo n'abaawo n'otuuka mostly wano military psychology. Steve Africa bubadde ngolaba programs za wahene mesu tugenda nnyo ku high command ekimaaka. We teach them the military psychology, how they have to behave on battle as black people. Naye kati n'otuuka mu kosi endala mbadde nnyo wano nsomesa nnyo abaana bajja ne tuyitamu bamunebuuzaako. Kati osanga ba journalist mwasoma media psychology wa tebamusoma. Nengamba kiki kino. Kati again bye baba bagenda okusomesa baba bagenda kusomesa mu bitabo bya Sigmund Freud. I don't accept in his books at all. Tulina ebitabo ebyaffe ebya psychology ebya Africa ebikulu ennyo. Noonya ze bayita the annals of the Paramora stone. The annals of the Paramore stone ziri okwo. The Rosetta stone ziri okwo. Zitahotep ziri okwo. These books, genda in these books written ebiri mu Timbuktu ebya psychology
naawo kati UN ate kati mbu ebyefuga mubiri wansi wa UNESCO buli kimu ekyaffe kyo bana bakibbe. We should demand on a grand scale. So psychology owaffe gwe twasomanga omulala twamusomeranga wali eri ku kyoto nga tugera engero. There was philosophy and psychology. Tokola kino kuba kigenda kola bwe kiti, togira kino omwe twafuniranga ne food taboos. Emmere tetugirya lwaki deteriorating obwongo naye nga eri bagikutiisa. So how did we enter into the psychology, the political psychology? A young boy would be involved mu political psychology as an African. Olunaku lwe yakwatanga stool eyakitaawe ng'agenda mu lukiiko olw'ekyalo oba eya uncle we. Kati stool eyo olina ogirinda taata era okomewo naye. Kati there wayiganga discussions as in African metaphysics, sophisticated knowledge with too much psychology. Watandika ngobiyiga on those meetings ng'owuliriza naye ng'olinda stool. That was the teaching. Bameka abakyagenda mu nkiiko ezo, gwe wagenda mu mmeka ez'ekyalo nga bateesa ogogola enzizi, nga bateesa okuzimbira omuntu ki, nga baleetenge kuba zino zonna ezengera ensonge. It was too psychological. Mu mwaka yiyaayo ngero mmeka buzibu bw'amaanyi. So wano Uganda the psychology gwe bawa it's not fine.